Abwe tumara mubude buno mukwano gwange okubanga tugenda ko walimunda mugwanga elimanyiddwa nga eria Tanzania. Tanzania batubulidde nti omuliro gumaze okubanga guzikirizibwa naye nga gumaze okutugumbula bannansi 10 n'omu balambirira. Mu Tanzania nkugambye nti abantu 10 n'omu balambirira bafuba jo. Naye nga kino kizze kitya? Wabaddewo okubaluka munnange ku kkolero erimu erikola sukaali mu disitulikiti bagiyita Mvomero. Mvomero disitulikiti emu ku ezo ziri mu buvanjuba bw'eggwanga erya Tanzania. Bino bibadde omukwano gwange gwatugoberera. Atugamba nti waliwo payipa wetuuse okubanga ebaluka. Abakozi babadde batandise mukwano gwange mu kireeyo okubanga basumulula ebyuma sukaali atandika okubanga bwati abufuluma. Aha, ebigenzo okubanga bigubya tebibadde byangu okubaluka kumaliriza nga kukozi nzo omuliro abafudde 18 n'abandi abisago byennyini. Tutegedde kubano abafudde kubadde ku bannansi ba Tanzania, kubadde ku bannansi aba Brazil, omuyindi, omuchina, munnansi ogwanga erimanyiddwa nga erya Kenya. Elanga Regional Police Commander Alex Mukama agambye tutandise okubanga lwakiri tunoonyereza okwongera okubanga tutegeerera ddala ensonga semasonga nga bwe zize. Akabenje kano kavudde ku kiggwanga lya Tanzania mbeera bwetu bwefaanana. Kakati bwe tumala okubanga tuvudde kaawo nakubuliddeko olunaku olwajjo mu ggwanga lya Zambia nti eyaliko omukulembeze waayo Eddie Galungu abatuuse okubanga bamusibira mu maka ge kye bayita House Arrest. Olwaliro asobodde okubanga bwati ayogerako ne bannamuli n'agamba nkimanyi bulungi siina musango gwonna wabula njigganyizibwa lwa kwagala kubanga nkuma mu byobufuzi kye kyokka kye batandise okubanga lwakiri bannanga. I cannot move out of my house. We are being accosted and challenged by police. Or drive me back home. Sicha asobolera ko ddala kati olunaku olwaleero okuvaako mu maka gange nti sebo ngenze oba neegulireyo ku butundaawo enkalamate nnuma kamala ogenda okubanga ngula ku munaana nse wabula okujjako poliisi ng'erina okubanga bw'eti enzoganya ne banzoganya ne bankwata mavumbavumba na kunziza mu maka gange nga sesekidde na kanyebwa. I'm facing the consequence of return to politics and I'm ready for it. Bino byonna bannanga kuddambya bufuzi naye sina kyakikolera. Ebyo ngenda kukiriza mbere nga bwe nti mukwano gwange lwakiri mbifeesinga. Beera bwetu bwefaanana tuli ku Semazinga Afrika. Leka gwe obudde buno mmale okubanga ate nkukomyawo okuwano katono nnyo mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Uganda okutunuulira ne poliisi bw'ekkiriza n'egamba nti ekiri wano olwaleero mwebeereremu kubanga ababbi abanyazi. Kale nno n'abatugumbuzi munnange bafaanana okubanga beeyongedde obubbi babutaddemu kati mukwano gwange obungodiira. Obubbi babutaddemu obungodiira ng'obadde okyajjukira obukodyo ababbi bakusanga emabega k'eryeri ebiro bino bongedde okubanga bakyusaamu ku nkuba. Bino nno bigenze okubanga bijja nga buvidiyo butandise okubanga bwongera okutambulira ku mitimbagano obulaga bannyugunya kati sebo ku streets ez'enjawulo ez'ekibuga Kampala n'ebitundu ebyesudde wabweru wa Kampala ng'abasajja kati bakozesa teke n'otunuulira omusajja nga bamulanga simu ye gy'akutte bamulanga obusente bwava okujja ku mobile money. Abatambula mukungu jjo yamanyi nti obusente bwange mbutadde mu kkooti bano bakifeesi bajja kubanga babulaba. Abaana bamuva mabega n'alyoka amulabira teke mu feesi yonna musajja mukulu n'agwa wansi. Ono agenda okubanga akubalula teke nga waliwo abalala abeetoolodde ogwo b'otomanyi. Olowooza nabo bantu banno bantu balamu abali mu kutambula ebyabwe. Teke bwemala okubanga bweteze mu feesi yo n'olyoka otegeera ne bali babadde ku kibinja ky'abannyogonya. Kati obwo bubbi nabo bwe buti bwe buze kale nga poliisi eyongedde okulabula bannansi ekyo n'okiteeka ebbali. Obubbi obulala n'olunaku olwajjo poliisi eyongedde okubanga bweti mukwano gwange ekakasiza nga bwe yatandise okubanga ekola okunoonyereza ku gabbi kati agatandise n'okubanga galabwako ne ku zi CCTV cameras. Tulaba wano emmotoka gye batuuse okubanga mukwano gwange bamenya mu sekendi 13 zokanga Subaru registration number UBQ510S nga abasajja bamaze okubanga yonna ekigibaddemu nga bakitutte. Nkugambye Subaru abasajja ne batuuka okubanga babba asiye yokka. Tulaba ne Pajero emu wano gye bakkakkanyeeko wano mu kibuga Kampala abasajja ne batuuka okubanga mukwano gwange babbamu emmaali eyabaddemu. Bino nno byazze bitya ku bizimbe eby'enjawulo City Kampala n'ebitundu ebitwetoolodde nga kamera zigezaako okubanga ziketta buli kyonna ekiba kitambula. Atulaba ka video akamu akoleka abasajja abagajambuze bali bana. Bano nno nga batandise okubanga bali nyakagire musajja mukulu eyabadde avuga mmotoka eya Pajero. Musajja mukulu takimanyi nti waliwo abamuli nyakagire laba bwa pakinga Pajero ye era amangu n'embiro n'atuuka okubanga linnya linnya amadaala ayambuka mu supermarket.
bana abasajja abana abate bannaba kubanga bamanyika abwe bachondo mukwano gwange bajja basemberere pajero oli musajja mukuru tutegedde ajibadde mu pajira alisaji sibye bulungi ayambuse mu supermarket naye atayine kiteretebwa mukwano gwange ekyekibasa basa kyalese mu pajero nga kiteberezebwa kirabika mulimu ebiteretebwa byensimbi second sintono nyo tulaba Subaru registration number UBQ 510S ngejo daga sajja agabbi neja ne parking okulirana pajero y'omugagga abasajja bagula enzigi eza Subaru ne batuuka okubanga ebatu mu kaseera kano basalako ekitundu nabo n'abandi badde bagezaako kubanga bajjayo obusimu okukwata ekigenda mu maaso ne baba kugira be batutte kati security y'ekitundu bagobaganya abayise na buli omu yenna amangu n'embiro bajjayo master key bagula pajero ne balyoka bajjemu mukwano gwange kiri ekibaasa ekijjudde omuliri gw'ensimbi ne bavuga ne bagenda operation oyo yonna ey'okulaba nga basalako pajero okujja mu ssente n'okukugira ababadde batambulira mu kitundu ekyo yatutte sekunda z'abadde 13 zokka kale bino byonna a polisi evayo n'egamba erina okukola gweyina okubanga bw'eti ekola era ogwo ogugisuubirwamu naye ate n'abantu mwennyini amuteekedde okubanga nammwe mwebeereramu kubanga a polisi tegenda kubanga bw'eti ebeera mu kifo obudde bwonna nti ebeere n'eri mukwano gwange mu butoireti ebakuumire mu mafumbiro mwongere okubanga mwebeereramu tubadde tukyali awo ne zitwala ku ludda olw'ebyobufuzi bugenda okutuuka kati ng'abasajja aba National Unity Platform bakulembeddwa mu Robert Kyagulanyi Center sebo balemeddeko bagambye nti ekyokutalaga eggwanga tewali yenna agenda kutuyimiriza twasimbudde bwadda kubanga bye tukola byonna biri mu mateeka nga n'oli tetusuubidde muntu yenna okuva gy'avudde ajja atuuka okubanga bw'ati azuganya enkuŋŋaana zaffe ajjukira baali tebannaba kubanga basitandika poliisi yabagamba nti temulina lukusa era enkuŋŋaana zammwe tetuzimanye aba nupu bakandanga gamba kintu kimu muzimanyi poliisi bagamba tetuzimanyi bali aga nti muzimanyi ko poliisi tunaalaba kale oba tuzimanyi oba tetuzimanyi ebyabadde mu matwali nga mwami Kyagulanyi ayolekedde ebitundu by'eidinda mu bitundu by'e Kamuli kyaba maze bumaze okubanga bategeera omusajja asobola okukwegaana n'akozesa amaanyi n'akulemesa mu mbeera yonna kati statement mukwano gwange efulumiziddwa olunaku olwaleero aba nupu bagamba teri agenda tukugira afe kati bwe kibanga poliisi esaze wetu lemese tugenda jirabisa Franka Mwesije yala nkutegeze nti police operation director Franka Mwesije avuddeyo n'agamba ebibiina byonna ebyobufuzi naddala abakulembeze baabyo baatuuka okubanga babasaba okwewalira ddala open rallies bwe kibanga mwagala kugenda kwebuuza ku balonzi bamwe no problem naye mugenda kubanga mukikola mutya kati zino open rallies zammwe ove Kampala n'olwesedde lw'abawagizibwo otuuko kusalako jjinja n'olwesedde kyokkamba ogenda Kamuli ebyagambye wacha wewe tetugenda kubanga tubikkiriza procession zizonna otambule ne nasisi w'abantu okuva gy'ovudde pa ku kifo gy'ogenda wamu n'okutonda okwekalakasa kwonna kwegamba babagamba twagala meeting sigenda otuuze meeting mwami Kyagulanyi tula mu mmotoka saako ne Mr. Eddie Mutwe bakuvuge ogende gy'ogenze oba Kamuli naba okukitundu banategeera oluvannyuma nti omubwanda yabadde wano naye bye mugamba nti sebo mugenda kukoleza olaale poliisi ebagambye tugenda kubanga tufaafaagana nammwe ebyo byonna byonna ggwanga lya Uganda songa za byabufuzi.